الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Abalungi abatulaba era abatuwuliriza, tukyagenda mu maaso n'ekitabo kyaffe kiyitibwa kitaabu Tawhiid nga twalaba omukaddima oba introduction. Netulaba aya nyingi, omuwandiisi yaleeta aya nyingi ne hadith nga ayogera ku Tawhiid. Kuba ekitabo kino yakiwandiika nga ajjuzaamu ayat ne ahadith z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, n'ezimu ku nzivuunula z'abasahaba abamu. N'olwekyo ye nga ye talina bigambo byayogera mu kitabo kino, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. So abantu abawakanya ekitabo kino n'okukiwalana basaanye okubeera nti nga tebannaba kukiwalana osooka okibikkule okisome ku kitabo kino ekiyitibwa kitaabu Tawhiid. Naam, twalaba wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Allah kye yagamba nti saatonda abantu n'amajinni okujjako okubeera nti bansinza. Allah mu introduction oba mu nnyanjula y'ekitabo omuwandiisi yaleeta aya eyo nti nga Allah atulaga ensonga lwaki yatutonda nze naawe, kubeera nti tumwawula, tumusinza yekka nga tetumugattako kintu kyonna. Lwaleero nsaba tulabe fadlu Tawhiid wama yukaffiru min adh-dhunubi, baabu fadli Tawhiidi wama yukaffiru min adh-dhunubi. Obukulu bwa Tawhiid, obukulu bw'okwawula Allah. Tawhiid kitegeeza okwawula Allah mu kumusinza, okusinza Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe nga tetulina kye tumugattako kyonna. Tugenda kulaba obukulu bwa Tawhiid n'ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatusangulako mu mazambi. Tugenda kulaba Tawhiid obukulu bwakyo, era nga mu bukulu bwa Tawhiid mulimu okubeera nti Allah atusonyiwa amazambi gaffe oba ebyonoono byaffe bwe tuba tukoze eki nga tumwawudde Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitibwa Allah tugamba nti alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah atulaga mu suratul An'am aya 82 nti abo bonna abakkiriza ne batagatta bukkiriza bwabwe, ne batabugattamu shiriki, ne batabugattamu kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, ne batabutabikamu bintu bya kugatta ku Allah, nga okwesibayirizi, okweraguza n'ebirala, ne babeera nti bakkiriza abatuufu. Abantu abo ne batagatta shiriki mu bukkiriza bwabwe, Allah yatulaga nti ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala abawa obukuumi, abawa obutebenkevu, abawonya, abawa okuwona ebikyamu ku nsi ne ku akhira, ku nsi ne ku bulamu obw'oluvannyuma. Kuba omuntu yenna agatta ku Allah agenda kusinkana ebibonerezo bya Allah ebiruma ku lunaku lw'enkomerero. N'olwekyo abakkiriza Allah ne batatabika mu bukkiriza bwabwe shiriki, abantu abo bali safe, abantu abo bawonye, abo bagenda okuwona ebibonerezo bya Allah tabaraka wa ta'ala, era be bali ku bulungamu obutuufu, be bali ku kkubo ettuufu, abo abatakola shiriki. N'olwekyo kibi nnyo omuntu okukola shiriki, ogenda shiriki kwegatta ku Allah n'ekintu ekirala, ogenda mu ssabo noweeraguza, n'ogendayo kusaba. Nfunye embeera bweti ne bweti, nyala kumanya oba ani andoga, n'ogenda ku bantu ab'enjawulo bakubuulire ani akuloga. Ebyo omuntu adda mu ebyo abeera ali mu kubeera nti asaanyawo obulamu bwe, ali mu kubeera nti ayingira ekkubo ery'okuzikirira, kubeera nti omuntu yeeriraanya abantu ng'abo abalaguzi n'abalogo. So omuntu asaanye okubeera nti yeewala abantu abo. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu
وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Omubaka wa Allah Muhammad kusasana emirembe bibeere ku ye atugamba nti omuntu yenna akkiriza nti tewali asinzibwa mu butuufu bwa kusinzibwa okuggyako Allah, nakkiriza nti Allah tagattibwako kintu kyonna, wamala okukkiriza ekyo nagattako n'okukkiriza nti Muhammad mubaka wa Allah era muddu wa Allah, nakkiriza nti Isa oba muyite Yesu nti muddu wa Allah era mubaka wa Allah, nakkiriza nti okuzaalibwa kwa Yesu kyali kiragiro kya Allah, kigambo kya Allah kyeyalagira Maryam eri Maryam n'abeera nti akola ki? Azaala Yesu. Singa sigamba nti Katonda Allah subhanahu wa ta'ala nti ye taata wa Yesu, nedda, wabula nga akkiriza nti kyali kiragiro kya Allah, kigambo kya Allah nti beera ne kiba. Allah n'abeera nti ateeka omwoyo mu lubuto lwa Maryam n'abeera nti azaala, naye nga ekyo tekimufuula nti Yesu mwana wa Katonda. So omuntu akkiriza ebintu ebyo bibiri, nti tewali asinza mutuufu okuggyako Allah, ne Muhammad mubaka wa Allah, ne Yesu mubaka wa Allah era bonna baddu ba Allah. Yesu ne Muhammad bonna baddu ba Allah era babaka ba Allah. Sigamba nti baana ba Katonda, nti ba Yesu mwana wa Katonda, nedda. Omuntu akkiriza ekyo nakkiriza nti wal jannatu haqq wal jannata haqq, nakkiriza nti ejjana ya mazima, waliwo ekifo ekiyitibwa ejjana ekyemirembe. Allah kyagenda osasula abo abakozi b'emirimu emirungi abaafanga bakkiriza Allah, balina ekifo ekyejjana. Nomuntu nakkiriza nti waliyo omuliro, oyo naafanga agattako Allah akola shiriki, agenda mu baloogo biki, agenda kuyingira omuliro. Oyo nayonoona ku nsi kuno neyeeyisanga bw'ayagala, Allah yamuteekera omuliro. Omuntu nakkiriza nti ebintu ebyo gyebiri, omubaka yagamba nti adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min alamal. Omuntu oyo Allah amuyingiza ejjana ku mirimu egyo gyonna gy'aba akoze, mitono oba mingi, naye kasita kaaba nga alina obukkiriza obwo, Allah subhanahu wa ta'ala amuyingiza ejjana. Hadithi eno eri mu Bukhari ne Muslim. Era hadithi endala egamba nti fa inna Allaha harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, nti Allah yaziyiza omuliro ku muntu yenna agamba nti la ilaha illa Allah, tewali asinzibwa mu butuufu okuggyako Allah ng'anoonyaamu kusanyusa Allah, ng'ekigambo ekyo takyogedde lwakubeera nti asanyusa abantu, wabula ng'akikakasa ng'akifuna, ayagala kufera ng'afunamu mpeera kuve wa Allah, ng'akyogedde ng'akijja ku mutima gwe gwennyini, Allah agenda kumuyingiza ejjana. No, era omuliro Allah agenda kugumwewaza. Nolwekyo tulaba obukulu bw'ekigambo la ilaha illa Allah. Hadithi endala baku Abu Sa'id al-Khudri, omubaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam ng'atunyumiza ku Musa nti Musa lumu yagamba nti ya Rabb, ay Allah, na Musa yasaba Allah abeere nti amulagirayo ekigambo kimu kyabeera nti akozesa okujjukira Allah, kuba Musa yali ayogeranga nnyo ne Allah. Musa yamugamba ekigambo ki? Allah yagamba Musa agamba ekigambo la ilaha illa Allah. Oba yagala okuntendereza, olina ekigambo kyoyagala okukozesa ekyenjawulo ontendereza onzijukire, gamba ekigambo la ilaha illa Allah. Kitegeeza nti tewali asinzibwa mu butuufu okuggyako Allah. Yogera ekigambo ekyo nti tewali asinzibwa mu butuufu okusinzibwa okuggyako Allah. Musa n'agamba nti buli omu akyogera ekyo, yali amanyi nti waliwo ekigambo ekirala Allah kyagenda omugamba, naye yamugamba ekyo tiyogera titewali asinzibwa mu butuufu okuggyako Allah. Musa kugamba buli omu ekyo akyogera. Allah n'agamba Musa nti ekigambo ekyo kiraba, ensi eno yonna n'amagulu byonna we biteeka ku minzaani, oludda lumu nga kuliko ensi na buli kimu ekiri ku nsi, ensi n'eggulu nga biteekeddwa ku sayidi emu, ne ekigambo la ilaha illallah nekiteekebwa ku sayidi endala. Ekigambo la ilaha illallah kizitowa okusinga as-samawatu as-sab'a, ensi amagulu omusanvu n'ensi omusanvu. La ilaha illallah esinga ensi omusanvu n'amagulu omusanvu.
ekigambo ekyo la ilaha illallah tewali asinzibwa mutuufu okuggyako Allah kizitowa okusinga ensi neggulu. N'olwekyo kiraga obukulu bw'ekigambo ekyo nti tewali asinzibwa mutuufu wa kusinzibwa okuggyako Allah. Hadithi endala omubaka yagamba Allah nga yaqulu qala Allahu ta'ala ya ibna Adam لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. أمبك عليه الصلاة والسلام تقام انت الله يا قام حديث القدسي انت owange mwana Adamu Allah tugamba nti owange gwe mwana Adamu nze naawe ategeeza abantu kuba ffenna tuli baana ba Adamu ti bantu mmwe we mujja omu ku mmwe wajja oba we mujja gye nti nga muyina ebyonoono nga bijjuza ensi eno naye nga temugatta ku Allah kintu kyonna kirala, temukola shiriki, temugatta ku Allah kirala kyonna mu kumusinza. Allah agamba nti asonyiwa omuntu oyo, agamba naye amuwa okusaasira okujjuza ensi eno yonna, amusaasira n'amusonyiwa ebyonoono ebyo byonna byonna kasita kaaba nga akoze eki tagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Naye nga tekitegeeza nti omuntu agayaale abeere nga ayonoona ate abeere nga kasita nga yagamba ti kasita nzikiriza Allah simugattako. Nedda, olina okukkiriza Allah n'otamugattako ate era ne weewala amazambi amalala gonna ng'okutta abantu n'ebirala. Naye kyetufunamu mu hadithi eno nti Allah subhanahu wa ta'ala omuntu atamugattako kintu kyonna ne waaba ayina ensobi z'abaaguddemu endala Allah asobola ozisonyiwa ziri ensobi zonna. Naye omuntu azisinkanya Allah ng'agatta ku Allah n'ekintu ekirala Allah tamusonyiwa kasita kafiira ku mbeera eyo, n'asisinkana Allah mu mbeera eyo Allah amwokya omuliro paka obutaguvaamu. Naye ensobi endala Allah asobola okubeera nti azisonyiwa omwana Adamu. N'olwekyo saba Allah abeere nga atuwa okubeera nti tunyweza Tawhiid, tukwata Tawhiid n'amaanyi kakase nti tewali asinza mutuufu okusisibwa okujja ku Allah subhanahu wa ta'ala, era tuleme mugattako na kintu kirala kyonna mu kumusinza. Wa barakallahu fikum wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.